Message kakulu kakwata ku bank statement. Gwe nawo ogenda mu bank ango oyagala bakuprinting it out bank statement. Webama loji kuprinting it out towera biro yino kubasaba ebbaluwa ekakasa nti statement eyo gyofunye ntuufu ereva mu bo ne information eriko yonna ntuufu ne bateyako ne stamp. Bw'okola ekintu kino n'osabumitinga yo bank statement yo ne ebbaluwa yo kwembase. Kiyambo kakasa nti ebintu byowaddeyo bituufu kubanga buli woteekayo bank statement embassy eyina okuba everifying oba bank statement yo ntuufu kuba abangi bateekayo ebicupuli so buli woteekeko ebbaluwa eyo wadde bajja kubayo amasimu n'ekyongera okuzitoya n'okulaba nti ebintu byokola byonna biri legit. So muganda wange buli wogenda mu banka ne bakuwa statement yo temwerabiro basaba babawandiikire ebbaluwa eyo nkulu nnyo. Ka message kano kamukatwa lenga ka buvunanyizibwa nnyo ate kwongera okulaba nti kashoteninga ne processing time eyebintu byo kubanga we ole oba ofundizzaako ku embassy emirimu wadde baba bajja ku verifyinga n'ekibakyongedde okulaga nti oli authentic muganda wange wenna uliza ka video kano towerabira ebbaluwa eyo we bamala okuwa bank statement towerabira okusaba ebbaluwa eyo bakuwandikira ebbaluwa nti statement eyo ntuufu ereva mu bo ne sitampu ne bakoonako muganda wange ka message kano kongereyo katuuke ku oyo omuntu waffe asuubira okukima bank statement atandike visa process ye mbaagala nnyo mutambuze ka message.